Yes, ati SMO News tuzze okuba ntukutusako ebintu bingi nnyo ng'era ebitambula mu ggwanga. Yongera okwebaza gwatunuulira atugoberera ate era n'osubscribinga n'ogamba nti wano ku SMO wokka wali ekituufu, wali information entuufu. Tutambulira ddala mu byobufuzi, eby'enkulaakulana, eby'abantu ba bulijjo, eby'ensoma. Tulina program nnyingi nnyo era nga bw'ojja otugoberera. Tutambulidde mu program yange nga bulijjo oba program yammwe The Criss Cross esinziira awo ne tutandika okukuba tooki mu ggwanga Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna nga tutambulira ddala. Okwongera okubeebaza aye n'okwebaza Katonda oyo asobodde otukuuma n'akusobozesa okuba nti nno ossa ofunayo omutwalo. Waliwo omuntu omu atera okugamba nti omuntu okakasiza nti nno Katonda akwagala kwe kubanga abeewo bafuna ekyokulya, naye ng'ekyokulya ekyo tasobola kimaaga kikanyuga. Byaliwo mu biseera biri eby'edda, naye ssaawa yakati akugamba nti wonaakola n'abuleesinganga emikono gyo ate n'ofuna ekyo ky'oteeka mu lubuto. Erinnya nze Sserwiga Alvin okuba nga nkutusaako program ey'olunaku olwaleero. Mumanyi kitera kutambula nzekka ate era n'olunaku olwaleero ntambudde n'omugenyi wange. Mbadde mu miisinga naye era finally maze ne mufuna. Musajja ono nga sinnaba mwogerako nnyo. Obadde tomiisinga obadde ondaba abalabi be babadde tebandaba gwondaba. Lwaki ompaayiriza? Busaba obuuze ku batulaba. Abatulaba nate era ndi musanyufu nnyo okuwuliziganyaako nammwe. Mbalamusizaako mwebale gye mutuusaako engalo mukuliko eyo mu kulonda akalulu akabadde akakasammeeme. Omanyi akalulu kano kajumbiddwa nnyo surprisingly okusinga ndowooza n'okusinga obululu obwa local government, kubanga ebiseera ebisinga bwe tubeera mu cycle y'okulonda abantu bajjumbira nnyo akalulu ka member wa parliament n'aka president, naye ebadde trend nti obululu obwo obuba buddako abantu babeera batono ddala, naye akalulu akaba chairman abakulembeze ba local councils kajumbiddwa nnyo. Nalabyeko waliyo ekyalo kimu enansa naawo nalabye abalonze nga kumpi babadde basemberedde mu 1,000, naye ng'oyinza n'okwesanga nti abantu bano kumpi ne bamemba ba parliament nti turn up yali tekola ki teyenkanaawo. Kati kitegeeza nti bannayuganda bagenze nga ba-appreciatinga democracy wa NRM government, democracy wa President Museveni, kubanga bayire njagala okutegeeza nti enkola ya local councils obukiiko buno democracy atuukira ddala paka ku grassroots kumpi wano ewaffe wano buli wano wokka. Sigamba nti eyo trend Kenya tujja kusangayo kulonda bwe kutyo n'ebitendo ebyetooloddewo wano. So oyo democracy wa wano kati abantu bavaayo ne bajjumbira ennyo bonna nga tewawudde mu bibiina ab'opposition aba NRM aba independent bonna nga bavaayo. Kitegeeza nti abantu bali mu appreciatinga omugaso ogw'obukulembeze buno. So njagala bayozayoza abawangudde n'abawanguddwa nti kati okulonda eno yebadde cycle esembayo eya politics. Kati tuli mu kiseera kya kola. Munnayuganda wenna woli twerabire enjawukana z'ebyobufuzi, twerabire politics nti buno budde kano kaseera ka kola. Amanya bampita Andrew Baba nga ndi Assistant Presidential Commission in Masaka, ate nemba era munnamawulire era omugoberezi ow'ensonga mu ggwanga wano. Ku nsonga yennyini kw'obadde otandikidde okutema okukuba ekifaananyi ekirungi ku nsonga y'akalulu akawedde kuba tesobola kugenda bugenzi bw'okyali tetukiwaddeeko analysis. Abe-NRM mulimu abadde basinga kubanga eggwanga Uganda lirina ebyalo 7,100 mu 1,140. Okay, kati kyensuubira nti abo bonnyini be ba LCs betukola be babadde muyina. Naye obadde ogenda okwesiŋŋaana nga ku gundi ku statistics nga ziraga almost ebitundu 85 ku 100
NRM yebadde efugawo olowooza kyatambudde kitya mu kano akalulu akawedde mwasigadde musamu kyakulembedde nalabyeko nga twafunye endowooza ebitundu 9 kubanga nagenza okubalamu nga ndowooza bali about 214 wonna actually 285 bw'ogatta bwe bululu bwokka ku byalo olusa emitwalo 7 mu 1,000 mu 1,014 only ebyalo 285 the position ezasharingiddwa ebibiina ebirala NUP nalabye NUP ndowooza yafunye byabadde nga 8 around 80 nindaba ndowooza waliyo n'ekyalo nga bafunye ba chairman babiri ndowooza ye PPF bagita PFF yafunyeyo babiri DP bonna bwebagatta ne ba independent nti NRM yalemeddwa okufuna aba chairman mu byalo 208 wokka. So olabira ddala nti ki reflecting ddala trend nga bwezebeera kubanga njagala mbuze muna Uganda yonna obadde ayabadde n'okubuusabuusa ng'agamba nti munange oba oliawo banziba baatubba nga takkirizibwa mu landslide NRM gye yafuna mu kalu kano naye bw'ogobera trend ey'okulonda okwaliwo okuva mu bavubuka NRM yali yakukumba ebitundu 8 plus ez'akalu mu bavubuka mu by'abakyala wonna ng'eze kukumba kati bw'otuuka ku kalulu kano ak'ekyalo akabadde ak'okusimba omugongo n'olaba nti tanapu yabadde yenkana bwetyo era ne dominance ne yeeyoleka olabira ddala nti oba oliawo NRM esobola okuva negamba nti lwaki wali baatubba lwaki nti oba oliawo baatubba twafuna 71% ate wano tufuna 91 ate nga abalonzi be bamu lwaki kiba kijja kitya so kiba kyongera confidence mu electoral commission electoral process ne enkizo eya kibiina kya NRM mu politics wa Uganda. Nina ekintu kye nabadde nnengera nga ntunuulira ddala naye nga ndaba nti okusinziira ku structures za NRM ez'okukyalo kiki ekifuula NRM okuba ey'amaanyi ng'ate ziti sente kwa twalabyeko bimu nadamu Eastern otwalabye nga akasente kazzeemu. First of all, it is the only political party in Uganda in the sense of a political party. NRM is the only political party in Uganda. Njagala nkubuuze osobola okubeera ng'oli mukulembeze ne kugombolola ey'ekibiina ekirala kyonna n'emiti ekibiina ekirala kyonna naye nga tomanyi nakumanya oyinza n'okulemerwa okumanya akakiiko konna k'okulembera nako era nibubuuza n'abawagira nti abakulembeze b'ekibiina ku kyalo kyaffe kuno kugombolola kumuluka balondewa atyo ba ku district obukiiko nga tomanyi bwe bakola ki bwe baleetebwa kati abantu abajja ne bakulembera ekibiina nga tebalina mandate y'abantu nga tebali accountable w'abantu abantu tebamanyi oba ekyo oba tekibeera kibiina kubanga abantu bano omuntu w'owansi ono yagwala byasimba line abasimbye ennyirira okulonda ono onobeera accountable atya onobeera accountable ng'omukulembeze otya nga tewagendayo tebakumanyi tebaakulonda nga n'abaakulonda baava Kampala ne basinzire ne bagamba nti oyo gwe tulonze okubeera omukulembeze chairman wa district chairman wa ekibiina mu region naye olaba democracy wa NRM nga party awo akyukirako ddala nti omuntu okubeera omukulembeze avuira ddala kubanga kati bw'onoolaba omukulembeze oba youth oba omukulembeze w'abavubuka youth council youth league avuira ddala ku kyalo eyo gye batandikira ddala okumulonda n'ava ku kyalo n'adda kugombola ne bachairman bano n'olaba obukiiko buno nti chairman alondeddwa avuira ddala ku kyalo ne bammemba bonna ab'ekibiina kwegamba omuntu agenda okuvaayo kiringa omuti omuti ogusimbiddwa nga guvudde mu ttaka n'emirandira nga gwakola ki gwakwata gwe tegusobola kuyuzibwa kubeera affected omuyaga bwe gujja naye
gwe bapotinze gwe batadde mu nsuwa oba mu bucket ne basimbiraawo osobola okwesanga ebirundi ebisinga kibuyaga bwajja mweraliikirira nti asobola okukola ki okuva enamunza kati yenjawulo ya NRM kati waliyo issue ya sente ojja kukyogerako ne bw'okyogerako wali abakyogerako obubi n'ogera nti NRM ekozesa sente bubi ekozesa sente naye era buli kibiina ekozesa sente lwakubanga erina sente and that is not evil I think ne bagamba za ggwanga okubeera ne sente tekikola ki tekibeera evil lwaki za ggwanga kati kambuuze ekibiina ekirala nga NUP tekirina sente tekirinayo sente yadde bannansi be bakiwa kati Uganda NRM terina bannansi kubanga tulaba mu kalulu akasembayo akavuga tuvaamu eno mu 2026 nakuza mwezi 15 Januari twalabanga NUP eyise bannayuganda ne bakola batuuka fundraising ne NRM tetwabalabako kitegeeza nti mwine ensawo kati kankubuulireko gye kiva wano NUP oyogedde ku example ya NUP sayogedde nako ku mentioning NUP just kuba kiri ku record ku sente z'eggwanga ng'ekibiina efuna sente nyingi okusinga DP ne Jema ne CP ne PPF ne FDC lwaki olwokuba nti nanyumiriko strength kati ate NRM nebanga egikira era singanga NUP erina ababaka ba parliament n'obuwagizi nti oba ekibiina nakyo bwe kiteekebwa ku mirandira nga gye mbadde nkubuulira ejja NRM kwezimbiddwa neba nti basobola nabo okubeera n'ababaka abenkana aba NRM obugisinga era baali badde balina sente kati tekimakinga kugaba it is not even rocket science tekikubeera kizibu tekiteekeddwa kubeerera kizibu okunnyonnyola lwaki NRM erina sente ennyingi okusingako ebibiina ebirala kubanga era n'amaanyi mu parliament esingako ebibiina ebyo twogeddeko nkubuzeeyo ekibuzo waliwo kubanga okusinziira ku trend engeri zaali zitambula mutwe abanga ekibiina kya NUP kyekisinze okulaga bannayuganda nti buli memba wa parliament awenda si kakadde buli musaala gwe ukola ki ogufuluma eri ekibiina ne mu NRM bwe yeah obviously NRM alina contribution okusokerera sogerera NRM sagala as far as I know abamemba ba parliament n'abakulembeze bonna ku mitendera egy'enjawulo including President Museveni ku sente ze bafuna emisala babeera ne contribution gye batwala mu kibiina kyabwe actually ebibiina byonna bwe kiri okay wano kwesemu nanti kwe wali emboozi ekyo kikwongera okulaga lwaki NRM ebeera ne sente nnyingi newankubadde ogambye nti sente za muwi wa musolo naye era sente ze z'omuwi w'omusolo era ze zifacilitate ze zimu ziweerebwako ne NUP ne DP buli kibiina ekirina representation mu parliament ekyongera okulaga nti oba oliawo kino tekiba kimumenyibwa amateeka ne kiba mu mateeka wabaddewo enteekateeka gye mbadde ntunuulira ennaku zino nga baminisita abamu be bagamba nti oba oliawo kabadde kadde katuufu okuba nno tufunayo baminisita nga bwe batugamba nti sanja no sleep pulezidenti w'eggwanga bwe yatugamba tubadde tulaba mu Eastern Region gye basinze okukolera nnyo omulimu era kyabika tebannafunako bbugumu libadde okuva we baava eyo nga eryali eyo unless pozi nga aliwo omunnayuganda asobola okugamba ate egundi mu Eastern Uganda baavaayo ddi era babaddewa okuva bava mu Eastern Uganda no kyekisooka tutemetemeko ku nkola gy'abadde batambuza mu Eastern Uganda engeri gy'abadde bakwatamu abantu kati nkola eyo gyogerako okusookera ddala saalyagadde kugenda mu kuyingira nnyo munda tunyumyako ngulu tunyumyako bannayuganda batubasigira kifaananyi ekiri important oba oliawo bannayuganda njagala kugamba nti bannayuganda basanyufu balaze nti babadde basanyufu newankubadde nti babaddeyo amaloboozi agatakkiriziganya n'ebyo ebibadde bikolebwa baminisita baffe abalungi naye kinyongera okakasa nti bannayuganda babadde basanyufu babadde basiimuku ekyo kibadde kikola kigenda mu maaso so ndowooza nti kikisinga okukola amawulire kikisinga okukola amakulu ebino ebirala byonna tusobola okubiginowalinga naye kikisinga okukola amakulu nti ye munnayuganda omuntu w'owansi alabira ddala nti oba oliawo obukenuzi
bubadde busuukiridde nga kwegamba ne balaba nti newankubadde nti engeri baminisita baffe gye babadde bakuttemu ensonga tebadde ng'eya bulijjo naye oba oli awo unanimously bannayuganda abasinga obungi balabika bakkiriziganya nti wabadde weetaagawo enkola eyawukanako n'enkola eza bulijjo. So ekyo njagala okuwa sapooti yange okusapootinga ekyo yadde kikolebwa baminisita. Okay, twabalabyeko e Masaka. Twalabye minisita Balamu ng'akubye olukuŋŋaana kye yayise ekimeeza. Yes, balaza yabadde mu yabadde balaza. Ne minisita Justin Nammere. State minister. State minister. Era lwagenzo jirajjayo bati ngaliwo yali asente za PDM ng'ate President Museveni ku nsonga zonna zabadde asinga okubanga mukaawuufu zibadde ensonga za PDM. Naye bagize bagamba gundi ono tumukwate naye gwe naga akansooka enkuba akasimu. Ekintu ekyo kyogerako. Anti kakati sente tezabadde za PDM omwami we bamuyita chairman Ntale. Mukulembeze chairman w'ekyalo ky'Emisaali mu Masaka era mu Nnyendo Mukungu omwo. Sente ezabadde zoogerwako zabadde sente za emyoga nti ate tebagambye nti yalya sente z'emyoga wabula wabaddeyo omuntu yabadde aclaiminga nti yakola ki nti yamuwa sente miliyoni emu n'emitwalo ameka 5. Kati bwe bamala okugira already minister gwe bakubidde essimu n'abantu ensonga ezo yali yaziyingiramuko tebakkiriziganya. Kati omuntu bw'abo omuvunaana nti yatwala emiliyoni emu emitwalo 5 nti n'amubanja ali awo lwaki wali agadde agende mu kkomera ate nga yagambye nti ne sente ndirwedde okusasula wali badde oyagala kubanga kinjagala kibeere ku record sente ezabadde zoogerwako if I am not mistaken tezabadde sente za muwi wa musolo za government zabadde sente wakati w'omuntu nga waliwo omuntu yabadde aclaiming era nze nabadde ekyomukisa obisa abadde Masaka mu budde obwo naye nawuliddeko Honorable Balamu yabadde abuuza wabadde bulungi abalabye kubanga nange nabadde mbirabya ku mutimbagano yabuuzizza nti waliyo omuntu omulala yenna eyazzeeko ku poliisi nga complaininga ku chairman Ntale ne bagamba nti nedda. N'abuuza Siso oba Diso n'agamba mulinayo kesi yonna against this gentleman. Diso n'agamba tetulina. Ne babuuza nalabye ng'abuuza DPC kati nempulira maloboozi wali abadde bagamba nti nedda agende mu kkomera bw'anaamala otuuka eyo abalala bajja kujja. Really ekyo kyali badde kikusanyusa nti omuntu bamutwale mu kkomera ddene abamuvunaana balyoke bajje? Kitegeeza bamutya nti wona avaayo ne buvunaana mu lwatu baba bagenda kugira ayinza okufuukira ekizibu nga tebamusibire. Wane waffe wano mu Uganda kati bamusibire ki? It is okay bamusibire ki? Gwe nti oŋŋambye ozze n'ogamba nti ono namuwa sente zange n'agamba it is okay kankole ki? Kansasule nga tazeeganye. Kati bw'amala amaze ozisasula ng'ali weringi ozisasula lwaki omutwala mu kkomera ddene atuuke eyo ate abalala balyoke bajje bamuwaabire? Oba osanga babadde batambulira ku nno nebadde etambula nga mu ntambula zaabwe nga babadde bajja akola emirimu. No, yes, I don't think. Anyway, bwekityo bwekyabadde sina bingi byakyogerako naye nga ndowooza nze kunze sirowooza nti kyabadde kikyamu nti tulina kyamanyi ekyokukyogerako ekyo. Okay, tulabyeko President Museveni ennaku zino mukaawuufu nnyo. Oyo bamuyita General Saabalwanyi. Saabalwanyi w'eggwanga yongerangako emyaka 40 nga afugira mu tufuga n'amagye ng'akulembera eggwanga gawe si kufuga ng'akulembera eggwanga n'ali transforming n'aleeta democracy muli wano muli mu kujaganya abawangudde muli mu kulya simbi ab'ebibiina NRM mugamba NRM mbi njogambe otandikidde ku NRM mugamba NRM mbi ate sente ne mukola kino zikwata kati general tata w'eggwanga kati yongerako nti tata w'eggwanga nze ngenda muyitanga bwe muyise President Museveni ennaku zino mukaawuufu nnyo
ku nsonga y'okulya enguzi era tulaba nga amabaluwa ennaku zino tumulaba akaddiye naye akyakwata ebbayiro n'atandika okukulukuunya n'agamba gundi oyo aliko ensonga obusungu abufunye mujja kukkiriza wano jjo wano mu kalulu mwabadde awo nga mugamba nti tuleese mukadde nnyo kati omulaba n'eryanyi lyakozesa naye ndowooza nti commitment ya President Museveni commitment ya President Museveni okulwanyisa enguzi tetandise leero ekyemyaka sirowooza nti kina nekikwataganira wano ng'Abamerika tebana batandika bo owaabwe bamuwadde ng'alina emyaka 78 ne bamulonda ng'atandika butandisi kati ate gwe abadde experience amaze emyaka 20 ng'atambuza eggwanga ate nejyalijje olabayo gw'ate gwe ogamba nti mukulu nti mukulu mpozi ova mu ofiisi okuva mu mwaka gwa 1986 tulo tuli mu 2026 asaba giba 2 kale tugende mu maaso oba maathi bwatu waugambye kati abamwagala abatunulira nti Uganda kitandise otunyumira tulabira ddala nti neegyo emyaka gikyali mitono nnyo 40 alinga eyakatandika tulabanga gikyali 20 ensonga lwaki ononsonyiwa bwenjogera ku 20 naye most importantly twalaba commitment ya muzeeyi bwe yali alayira n'alagira nti ekisanja kino wajja kubeerawo bingi nnyo ebikyuka mu kulwanyisa obukenuzi era ndowooza mubadde mulaba omuntu yenna babadde batuula omuntu yenna yali akutte ku ssente ez'omuwi wa musolo akaliro babadde bakawulira era ndowooza nti oba lino lyekkuba ettuufu lyetwalye munnayuganda yenna lyali badde ateekeddwa okusanyukira nti tuvudde mu kwogera obwogezi nti okulya enguzi kubi naye amaanyi ne gongerwamuko oba amaloboozi ge nawuliddeko ngava mu bannayuganda yagamba bonna babagoba naye nga tebannalabayo abava mu western nga babateekamukko ku nsonga era by the way kanzikiriza nkubuuze ne kino yabaddeko n'honorable omu n'agamba ekyabadde mu Eastern Region yesungo kirabako mu Western Region mbalala ntuŋŋamu njagala osiigire ekifaananyi Pulezidenti olowooza emyaka 40 gyazze nga tugamba corruption kunaagenda kukolawo enjawulo oba just amateeka gaffe gakola nnaku 3 weeks 2 sigadde ne tukita ndowooza ononsonya okubuuza olina emyaka emeka nyingirira 3 okay myaka 30 kirungi nnyo kati njagala okubuuza nti mu Uganda tolabangako omuntu avudde mu Western Uganda ng'abaddeko eruzira obanga aluzinze omulimu olw'okulya enguzi tokirabanko bebasonga minisita nze nkuweeko omwo bebasongamu nze sibalabayo tolabanko Jim Hwezi ng'ali eruzira kati wuuyo minisita of course it's okay minister kubanga already omuntu okugenda bwe allegation then bamala clearing naye at least nga bakwogeddeko n'ogenda mu court n'ekwejjereza that is a different case nabano bonna betwalabye mu Eastern Uganda kati problem esinga okubeera ennene bwe tudda mu nsonga eza national issues tuzipoliticizing ne tudda mu mawanga tugamba nti ono bamukutte lwakuba nti akoze eki kubanga kati njagala nkubuuze ekyabadde mu Eastern Uganda ebyabadde byogerwa ddala wabadde tobiraba mu Eastern Uganda omuntu bw'agamba nti wano baagamba nti enguudo za wano teziriyo tewabadde tulaba bigulida nga bitambula ekiro nga bikola naye bonna ababadde bakwata district temwabadde mu opposition bonna abasinga beenaani it is okay kati engineer district engineer abawa NRM waliyo qualification egamba nti omuntu oteekeddwa kubeera wa NRM okubeera district engineer andi katulaba kati abamu bagamba kati nga gooli kati kambuuze mu Mutua honestly Mutua eyabadde mu Bugisu si Eastern Region naye Bugisu Mutua eyabadde Bugisu mbuliraayo omuntu yenna nga mukulembeze wa NRM gwe bakutte gwe bakutte nti yabadde munabyabufuzi
mpaayo yadde omu. These were public servants. Ababadde ba public servants abatalina kibiina naye nga balina obukyamu bwe baali bakoze. Kati bwe tuzza ensonga zino zonna ati nezituteekamu politics, that's how we lose. We lose the point. So njagala bannayuganda ffenna supporting a crusade eya anti-corruption oba ekwasizzaani kubanga enguzi etukosa ffenna awatali mawanga awatali bibiina. Bwe tudda mu discussion eyo n'ogamba nti ono okunoonya scapegoats nti yenze banjogeddeko lwakubanga ndi wa ggwanga lino, ezo ziba creating excuses ate tezijja tuyamba. Nako minisita omu gwe nalabye ng'agamba minisita munne nga mugamba kola emirimu gyo naye va ku basawo bange. Naye kale eggwanga bwetyo weitambula sofa abalinyumirwanga minisita oyo samuwulidde ng'ayogera abalinyumirwanga muganda wange ono bwagambye naye n'abaliko balikaabiramu. Sofa emyaka NRM gyemaze giri emyaka nga 40 ng'etwala eggwanga Uganda. Ate ekyatwalira ddala. Kyanjawulo ki ekiri mu kisanja kino? Gyakatambulako 40. Gyakatambulako 40. Tetumanyi Katonda byasalawo. Nze kankubuulireko. Bwe nali naakava ku university nali wa FDC. Ekiseera ekyo ffenna nga tukkiriza bulungi nnyo nti tugenda twala obuyinza era nga nabukulira tugamba agenda ojjukira agenda ne tuwuuba ennyondo mu bbanga ne twesiba obukokolo ku mitwe nti togikwatako nti gavumenti ekola ki egenda. Fast forward njagala olowooze ku muvubuka eyayingira NRM eyayingira movement yezi zaali zirwana okukola ki okujja gavumenti mu buyinza ng'alina emyaka ng'ekiseera ekyo yali alina emyaka 20 mu 2021 nagenze nentunulira bannanga abasigala eyo abaali eyo abawestinga obulamu okutuuka ku bbanga eryo nga bonna bakaddi abaali abavubuka ab'amaanyi bewalabanga abaali mu kwekalakasa okwali awo kwonna olwaleero bino bakola ki babyejjusa. Kyengezaako okulaga nti NRM kibiina kiri strategic nti bo bwe batuula olwaleero wano nga gwotuula wano ng'ogamba nti akalu kaaganye odduke n'ofuuba bano basse badduka n'ogamba nti kanziruke ngende gye ngenda bano olwedde bali mu kupulaningira akalu akagenda okuddako mu mwaka 2031 olwedde pulaani nteekateeka zaatandise ddamu olwaleero luno era bw'olaba nga programu za gavumenti zigenda maaso zino zonna PDM emyoga gundi restocking eteso n'olaba nti bannayuganda babadde South Africa babakomeza bali mu rehabilitating bali mu kuteekerateekera Uganda. So obuwagizi bwa NRM tebubeera accidental. Kati eyo yenjawulo eya NRM n'ebibiina ebirala era ekyo kyekikumekinga bw'ŋŋamba nti kiki ekibuuzo ky'obadde ombuuziza nti ekisanja kino kyawukana kitya ku bisanja ebiwedde oba ku bisanja ebiwedde nti eyo yenjawulo nti yo NRM buli kisanja ekijja tekifaanagana n'ekisanja ekibaddeko kubanga ebyetaago by'eggwanga bikyuka. They keep on evolving over time bikyuka. Kati obwetaavu obuliwo olwaleero okusinziira ku batukulembera balaba nti kutumbula ebyenfuna era mu manifesto ya President Museveni yessa nnyo essira ku byenfuna ku kutumbula embeera z'omuntu wa bulijjo nga bayita mu programs ez'enjawulo. Olaba amakolero gazimbiddwa bannayuganda bonna gye bali bafune emirimu. Olaba nti bagezezaako okwempawaringa abantu nga babawa soft capital nga funding nga jona funds nga eza PDM ezo kumpi okwetoloola eggwanga lyonna okwetoloola wano mu Africa eggwanga Uganda yokka yese evaayo ly'eggwanga erivuddeyo ligambe nti bakwatizeeko abantu directly okuva mu bwavu
so ekyo kyokka kigimaking okubeera nti ekisanja kino kyanjawulo ku kisanja kiri kubanga buli kisanja kyonna kibadde n'ebintu ebyenjawulo ebibadde bidefining. Okay, wayogedde ku nsonga nti waliko mu FDC yali president wo nga naku zino tali bulungi nkyogerako naku zino actually mbadde simanyi mbadde following bulungi abadde mulwadde owayo okusinziira ku mawulire agatambudde ennyo n'obutambi obwayise batwaze nga akola kusingira mu kaduukulu oba mu kaseero ke bayimiriramu Kano Besigye. Yes, ate kati engeri wooli nti nno gwaŋŋambye nti wali mu FDC ate bagamba oluusi once a general is always a general. So once nti waliko mu family eri era akasaayi sorry nga kyamukisa mu binyo mbadde sikimanyi mbadde sikimanyi naye najali nina essuubi n'okukkiriza nti gavumenti ya Uganda n'ebyobulamu byayo birina obusobozi bulungi okulabirira omuntu bw'aba ali mu mbeera eyo mutuusaako obujjanjabi kyensobola okugamba tujja kusigala nga tumusabira bambi Kano programu etabuse asobole okusuuka bulungi. Okay, eggwanga Uganda eraba after President Museveni kusinziira ku ggwe President Museveni atesitisa eggwanga lino nga buli lunaku olukya ateekateeka Uganda egenda okuba mu myaka egy'omu maaso ne bw'anaaba taliiwo era nze ndowooza tuli ku mulamwa mulungi nnyo nti President Museveni ne bw'anaaba kiseera kiba kituuse kubanga obviously president abadde omukulembeze atasangika era nti eggwanga liri mu miisinga bw'aliba avuddewo naye nze nina okukkiriza nti atulekedde omusingi omulungi gwe nnyini ogusobola okwesigamibwako bw'atunaaba nga tetumulina. So nsuubira Uganda ejja okuba nga ekyukidde ddala kubanga nkimanyi nti okusinza ku projections eggwanga lyaffe libadde likula bulungi ebyokwerinda biri stable. President Museveni bw'aba atufuzeeyo kati tulowooza okuva kati n'atwongerayo emyaka nga 20, 15 oba 20 tujja kubeera ddala nga eggwanga likyukidde ddala nga eggwanga likyukidde ddala okututuusa bwe tusobola okutandikira nga tugenda mu maaso. wali mu FDC ekyakuviirako okuwagira FDC mu ebyo ebiseera tunayingira enaale butamanya bwali butamanya obutamanya obuyireetinga otyo bwali butamanya nti ndowooza ekiseera ekyo kyali kizibu okwawula ne information yali erisikante. Nze bwe nali mu FDC baŋŋambanga nti gavumenti eno terina byekoze terina kyekoze yadde nekindetera okulowooza nti oba oli awo emirembe giri egyayita Bannayuganda baali mu bulamu obw'enjawulo okusingako ku buliwo ekiseera kino. Kati nga nze bw'ŋŋamba bwe namala okutuuka ekiseera nga ntandise okukozesa obwongo nga bwengezaako okugeraageranya ne ŋŋamba nti really Uganda bw'eba olwaleero luno nga bwefaanana bweti nenkubyamu ekifaananyi nga bwe natandikira okusoma. For example bwe twatandikira okusoma natandika okusoma mu myaka eyo egy'ekyenda nga gitandika eyo nga classrooms nga tusomera mu miti nakati bwebiri nga tusomera mu miti nga tetutuula tubeera n'amayinja mu kibiina mu classrooms omutali na sementi nga embeera bwezi bwe twali naye nga okumpi oyinza okutambula eggombola ddamba nga mulimu amasomero nga primary schools, only two primary schools, ng'era n'abaana bwe muba mugenda ku ssomero bwe mulese ewaka bwe muyitako nga mulekese ewaka nga mubalese nga bagenda okutema ebikajjo bagenda okulima bagenda okuvuba be bangi okusinga abakola ki abajja. Kati bwe nkula n'enfumiitiriza ne ŋŋamba naye really gavumenti eno bw'eba terina kyekoze ne ndowooza ku myaka egyo
kati ate n'abaana abalala abaali babaddewo ne batubuulira bye baali bayiseemu ebyokwerinda bwe byali nti omuntu yali tasobola kwebaka mu nnyumba ye kwegamba awo wonna ne nsobola okurealizinga ne ŋŋamba ne mmanya nti ndowooza oba oliawo kinalinga oba kyekyali tekisaanidde tekiri wathe so yensonga lwaki nayiga nenvaayo mu FDC nempagira President Museveni. Nkwagadde ogambye owagira President Museveni tawagira NRM. So kitegeeza after President Museveni akadde wanaaba atuusizza either ajja kuddayo mu FDC oba oliawo ajja kunoonya awalala ate waagwa. Anti kati omanyi lwaki sogera ku kibiina nze ndina ni partisan. Tomanyi nti ndi public servant sina kibiina bwe mba njogera nga naye okusinziira ku office gy'olimu obeera acting on behalf of the president. Yes, on behalf of the president. Satuwabanga mu mateeka mu constitution. Yes. Segeeza nti wa president wa PPP. Tekirina kutegeeza etteeka ligamba nti ndi public servant ndina ni partisan. Tekirina kutegeeza butegeeza. All right. Eggwanga Uganda lirina abavubuka bangi era balabika abasinga beemulugu era gwe omu ku batini b'enasinkanye ng'oba oliawo nga olinga omumativu mukko however simanyi obadde kituufu kye ndowooza. Abamu bagamba nti okusoma tusoma naye bye tusoma tubinoonya naye tetubiraba akasente kabuze mu nsawo. Nga wooli omukiise wa president on behalf of his voice teekateeka jja muyina eri abavubuka. Okusookera ddala endowooza ensobi weeri tulina misconception. Okusoma n'okukola n'emirimu byawukanira ddala osobola okukola ekitaliiwo ddala okusoma n'okukola byawukanira ddala. Kati gwe nze njagala nkubuuzeeko omuntu okukola faamu okukola faamu yonna oba faamu oba ya nkoko oba ya byennyanja oba njagala nkubuuze wano mu Uganda oteekwa okuba nga qualifying wasoma kinkanawo noba weetaaga capital. Weetaaga capital just n'okufuna knowledge ku ekyo ky'oyagala. Capital bamufuna batya bamufuna batya kati abalina capital bamufuna batya? Nga capital tumufuna mu mirundi ng'ebiri. Egisooka osobola okuba maama wo ng'abadde akusevinga nagga akwatayo emitwalo 10 tandika okusuubula ennyaanya. Oba oliawo n'ogamba kantandike oba mbeeko ekipakaswa kyenje oba oliawo gavumenti n'egamba nti tulinawo ka program kabavubuka mwetereezeemu buli omu emitwalo ameka 5 mwekoleemu akabiina tulabe ekiddako. Zezo engeri zokka. Kati kankubuuze olina faamu? Sirina faamu naye nga nnayokko ebirungi. Gy'obeera ewaka eyo mu kyalo ebamunaanika ku kyalo gy'obeera buli muvubuka ali alina faamu naye buli muvubuka aliyo teri alina kapasite teriyo bw'omanyi nti baafunyeeko basobola okufuna emitwalo 10 omwezi kale oba omwaka oba ewiiki oba olunaku oba abaali bazifunyeeko. Gusa mpuliriza kati okusoma njagala okutegeeza nti mu mwaka gwa 1997 nze no nali ndi mu ssomero omwaka ogwo UPE we yajjira nakulabira amawanu abasajja abaali baweze emyaka 20, 17, 15, 24 bajjanga mu bibiina ekyokubiri ekyokusatu n'ekyokuna nga bazze okusoma nga President Museveni aleese enkola eya mwena musome eya universal education okutuuka wano mu Uganda mu kiseera ekyo Uganda wano mu primary amasomero gonna gali mu primary aga primary mu Uganda mwali mulimu abayizi abaali basobola okugenda ku ssomero okugendayo obugenzi baali 2,210,000 bokka. Kwe twogerera wano enrollment mu primary education mu primary schools esukka
mu bantu emitwalo emiliyoni 10 more than emiliyoni 10 abali mu masomo primary schools saawa eno ne mu then bwotuuka mu secondary kubanga mu 2007 bayongera na enrollment mu secondary education neyo yongera okuva mu miliyoni 2 actually okuva mu miliyoni 2 n'ekitundu okutuuka okuva mu abayizi baali emitwalo 18 bokka mu secondary schools okwetoola Uganda yonna kati olwaleero miliyoni 2 n'ekitundu bebali kati okusoma okusookerera okusoma tekitegeeza kufuna mirimu wabula kitegeeza okubangula obwongo bw'omuntu nti ne bw'onooba ogambye nti kati omuntu n'obw'onooba omugambye nti kati lunda enkoko oba okuddaabiriza ekiyumba ky'embizzi n'omugamba dosage gyagenda okukola okugema ensolo ze ng'obwo ng'asobola okukola ki asobola okutegeera eyo ye essence ya education esinga era bwe tuba tubala olwali tugamba nti literacy level ey'Abannayuganda eri ku 91%. Tetutegeeza omuntu eyasoma n'agenda ofuna omulimu naye omuntu asobola at least asobola okusoma ekipande oba omuntu asobola okutwala instructions z'omusawo baba amugambye nti Panadol genda omire empeke 2 buli lunaku buli kusaawa bwezi ng'obunga asobola okukola ki alina obuyigiriza obwo kati eyo yonna gye tuvudde wabadde walungi tugamba nti okwetooloola ensi yonna teriyo ggwanga litaliimu unemployment teriyo ggwanga yadde n'erimu nga bannansi baali bonna balina emirimu basobola okufuna emirimu kati ate era tewaliyo ggwanga yadde erimu nga employing even 10% of the population. It is not there. Emirimu egitera okubeera gibeera about 4%. So obusobozi bwa government buli mu kubuildinga capacity okubeera nti abantu bennyini basobola okwekozesa n'abantu abalala abantu kinnoomu ne batondawo emirimu basobole okuwa bannaabwe emirimu era ndowooza nti mu anga eyo gavumenti ekoze kyamaanyi nnyo bwe tuba tutunuulira gavumenti erina kyamaanyi nnyo kyekoze era tulina essuubi nti era gye tulaga nga tutunuulira ku nsonga ezeetooleraho ku byenfuna katini senga maama wange era aweze emyaka 5 nga si mukozi wa gavumenti tabeera ne NSSF. Right or not? NSSF kitegeeza ki? NSSF kitegeeza ki? Gy'oyagala maama waafune ssente nga tagikoledde nga bwe bazigabawa bazigabawa kubanga NSSF kitegeeza nti obadde okola olina gy'okola then employer wo na contributinga percentage 10% naawe noyongerako 5% every month nokola kino savinga for the future kati maama wo obadde oyagala azifuna ati ate nga abadde takola talina gwabadde akolera ani anaazimuwa nanti anja atunuulireko mu ange oyo maama ono amaze emyaka 5 nga munnayuganda era gavumenti ebadde mutwalako VAT owa 18% ku buli kimu kyonna kyabadde agula awezezza emyaka 5 atandise kukubira Alvin gwataawa 18% we gwowo maama wo omukoyinza mukolera ki maama by the way maama wange era gyali mukyalo eyo era bw'aba alina kiyeetaaga nkubira kubanga yanzaala ndowooza tulina bye twali badde twagala bibeere naye nga tebisobola kukola ki tebisobola kubeera tetunabatuukaawo oba oliawo amawanga amala galina social security policies kubanga agatusukkulumyeko ku nfuna naye ndowooza mu Africa tetunabatuukawo tetubabenkanya bwe tutandika okubanja ebintu bye tulabye nga bikolebwa mu America bye tulabye nga bikolebwa mu Britain tuwagala bikole ki bibeere wano really completely eyo notion ebeera misplaced kubanga ebintu bino byanjawulo bibiri byanjawulo tebikwatagana yadde naki yadde n'akatono so oba oliawo gye tugenda mu maaso nategeddeko nti waliwo policy
ey'okwongera okusondera bannayuganda okusonda mu ngeri ng'eyo. Naye tubadde tulina interventions, obadde okimanyi bulungi nti gavumenti erina akasente kewaayo omuntu oyo awezezza emyaka 65 bagisaze kati ne bagiziza ku 65 kusinza ku promise eriwo eno nti myaka 65 munnayuganda ajja kuba asobola okukola ki okufunayo akasente aka katonotono. Olwaleero ndowooza gibadde giri mu mitwalo 5 bayongeye kuva ku 3.2 babaddewo promise nti waliwo discussion okugiza ku mitwalo 5. Oba oli atujja kugenda tusenvula mpola tusobole okubeera nti omuntu asobola okufuna engeri eri decent gyasobola okuwangaala mu bukadde bwe. Okay, wano kwese mu news program ya Fede Chris Cross Seruiga Vini nyenza ado muelezao kama Katonda abanjagalire.